ebyantukako mwabimanya bulungi nnyo ku nkomerero y'omwaka guli ogwaggwa era njagala tegeeza Museveni nti enteekateeka ey'okubiri gye wategese eri obulamu bwange information yonna gifunyira gye ntegeeza public nga nabo gisimufundize naye bifo nga sinagendeyo njala kutegeeza bwasindika batamanya ngambawo buli kintu kyonna ekyali mu kunkwata nakimanya baani abakirimu era serebekazi wateekamu na buli kimu nenfuna bannamawulire bali ku international level ku company ez'amaanyi nga bagala kunjja ku interview neŋŋamba not at this moment nja kulindako nga maze osetula ebigere wano okukakasa ekintu kino njagala otegeere nti ebintu by'okola byonna tubitegeera ono omwami ye first secretary owa embassy eya Uganda mu Ankara bamuyita Joseph Barije yono ye coordinatinga okunkwata omulundi ogusooka oba okunkidnappinga yo Joseph Barije ekifaananyi mu kikube mu kitimbi ye first secretary wa embassy ya Uganda mu Take mu Ankara bamuyita Joseph Barije ono yali coordinator mu nsonga zino zonna nolwe twogera Museveni yamu coordinating second attempt ey'okunzita oba okunkwata omukulu Joseph Barije ngera akolagalamu n'akakiiko ka NRM akali mu kibuga Istanbul babenga ba coordinating n'abantu bengendo babulya so mukulu Joseph Barije emirimu gyo gy'okola ensi egimanyi njala bagamba mumulooza nti ensi bwe beesiisa abantu bategeera to prove you wrong mukulu mana penalty yoseliti bahabula otabasira mutano wa Karekyezi ero kadi ogiraba nkulagako sample sigenda kulaga byonna eyo kampuni ogiraba bagiyita Al Jazeera eyo kampuni ogiraba sigenda kusembeza manya njala kuliisa kumulisa boti bagiyita Al Jazeera ogiraba kitongole kya nsi yonna ekyamawulire ono emu ku badirector bakola investigations namufuna dda nafuna wa BBC no wa CNN obabuulya who was behind my kidnap era kati njala kutegeeza Steve Nagano bawa interview olw'ensonga nti information yo nanjirina saagala gibwa at this particular moment nine za Al Jazeera neza CNN na BBC buli kimu kirina kati mukulu gwe tewategeera ati ndamanya ani ya coordinating ankulaza oli musajjawo ono musajja Joseph Barije ono yali coordinator nakati gwataddemu coordinating kuba nti basasini bo be bagenda coordinating ayo bamata Joseph Barije yagenda coordinating kati ekyo nga nkimaze nkulaze nti ebintu byonna byatuukawo biri well set biri organized mbira biri documented kati mulwokuba mwayika Windows mulowooza mwosa due to the problem of cow mentality mwina cow mentality kyekizibu kyamwe mu bwongo mulowooza buli kimu kisoboka tekyakumalira diyo bwe yayika gye wateeka mu kande $3 $, oyagala okunzita n'olwalira okumya okutebo ku Tuesday wayina meeting ne mukkiriziganya ne first family mwakkiriziganya gwe first family yo gwe kennyini Muhoozi Museveni Janet Odrek Lwabwogo Natasha Patience ne Charles Peter Mayiga yali ku conference ne muteesa okuddamu okunkwata oba okunzita kati ntandise bwenti ngero kitegera kati mukulu mana penalty bwe yibanga emyaka gikubidde akatambala nga Windows zaayika weewumuzeeko when you attempt on something and you fail please sit your ass down and prepare your death because death is calling anytime. Sit your ass down mukulu mana penalty wetereze enensi sikulekana ensi kola your first attempt you're failing. How sure are you second attempt agenda kukola nga ate mbaza okufuna information yo nangenda gikuyaga bwe yabadde so mukulu mana penalty tuzaako engalabi yo wansi tuza olubengolo wansi tuzaako obutasoma bwo wansi tuzaako cow mentality yo wansi meeting yamu yabadde bweti ku lunaku olwokubiri mana penalty yoseliti bahabula otabasira mutano wa Karekyezi ensera tamizazide esanga bisibe ng'ayita meeting bwayita meet yali talina giyita naye Janet Kembabazi mama Assassini yamutaddeko pressure n'amugamba buli kye tupulaninga kyonna omuvubuka akikuba n'akiyiwa tubadde tulina time otuuka mu gw'omukanga tukisiza obukulembeze bati kiganyulwa muvubuka oyo the same applies to Odrek Lwabwogo Musese n'amugamba ekintu kye kimu Muhoozi Kanyero gaba Muhoozi Laaga Lukwata Junior n'amugamba taata tulina ekizibu ky'omwana oyo omwana buli kye tugenda okukola kyonna akimanyira akiyiwa tugenda kukola ki the same applies to Natasha nakuwoninga oli luzira wagula ettaka ne luzira watandise okusengula abantu ku byalo ne kiyama n'omukwatira mu wamala n'omuta Natasha nakuwoninga ne kugamba va ku bantu b'emitiyana wanze kuberuzira the same watudde mu meeting yagala okunzita nakuwoninga omulundi ogusembayo olabika oganye okutegeera mukazi muwala gwe nakugamba oli muwala muganda naye oganye okutegeera naye olwokuba nti bakuzala mu nte nga zina kawo mentality naye mentality y'onfu
ngenda ku exposing omwana gwazaala first born ogwa muzaalamu ojja kutegeera ensi ejja kutya nkuwoninga omulundi ogusembayo genda mpola ku bantu ba Uganda oli mwana muwala oli nvandiirwa wandibadde weesonyiwa bannayuganda beeruzirayo wali kitintale oli mu kutulugunya obugoba ku ttaka osenza ekyalo kiramba niye osuubira ekyalo ky'osenda amini teyaliwo bote teyaliwo baaliwo kati genda mpola ku lwokubiri oluwedde ku ssaawa 2 zennyini ez'akawungeezi last family yatuula era nga ekubirizibwa Yoseti bahabula otabasira mutulanawo kaziseera temana penalty meeting eno yatandika ku ssaawa 2 nekwa ku ssaawa 4 ez'ekiro biki ebyateesebwako yalimu mana penalty kennyini Yoseti bahabula otabasira mutulanawo akalekezi mwalimu Janet Kembabazi mwalimu Audrey Lwabogo Musezi Muhozi Kanyirugaba Muhozi Laga Lukwata Junior Natasha Patience Lwabogo bwepo ne Charles Peter Mayiga wasanya ku simu ngali ku conference call kiki ekyali kituyita ekigendera ekitufu kya meeting eno bagiyita the last attempt to kill or to kidnap Lumbuye Fred Kajubi is talking right now to the congregations as we speak right now. Yoseri yagamba nti tulina okukola olumba olusembayo ku muvubuka olwo kubanga atufukidde stumbling block buli kyetukola kira mu plani zaffe era ono atulemesezza okujjawo obulamu bwa Mutebi atulemesezza okukyusa obukulembeze nga ne Muhozi project yennyini agitaddemu eggere buli kyonna kye tukozaako okukola okukendeeza ku namba y'abantu ne bizinensi zonna mu Uganda omuvubuka ono atulemesezza olwokuba nti awa amawulire amatuufu ate nga ffe tetulina kufuna information ate tusobola gifuna kubanga nekusifu nnyo n'agamba nga bwe kiri tugenda kukola last attempt okukidnappinga oba okutta omuntu ono omuleeta nga nenda bwe gisimufungize mukulu ndooza ebyokukola ndibadde ofuna bingi nnyo kubanga nze kati sikyatya nasala leerwe sikyatya kijja kubanga eyatya okufa yasigala mu nda ya nnyina wagambye bwoti wagambye tetulina kintu kyonna kye tusobola kukola ng'omukulu ono owomuntu omuhanga ali muki ali ku live ku Facebook ayogera webaga nti owomuntu omuhanga baga nti omusajja alina omutwe omunene naye nze sikisufa kubanga lolinda bakojja kutya kubanga sisobola kulabikira ali sobola kutunira kubanga toli muntu wakutundwako toyotakutundwako wagambye mulina okukola ekisoboka kyonna okuba nti omusajja ono attibwa gwe muliro gusembayo era noyita meeting yabadde mu batabani bokka n'ogamba nti omuntu otumwagala nga mufu kubanga bwe batavuddeewo tewali kye tugenda kukola nfuuse ekizibu omuziziko eri famire yo n'ebigendera byamu byonna era n'ogamba tutaddemu billions and billions of money tuganya ofuna omuvubuka ono nga batuliddeko ssente mpaka nakati atulimye okufuna naye ku guno omulundi tagenda tulema olw'okuba nti yabadde ya famire nga muze sobola kufuna message nagifunya mukulu wasanya alaji Charles Peter Mayiga Kaloli wasanya gamulengejja ku simu yagambye bwati yagambye His Excellency I'm very sorry to attend this meeting but I'm very sad to say that each and every plan we had failed because of this man Lumbuye. Whoever comes on Sunday and expose each and every move which I'm trying to do in the line of my duties. So please, can you help me for the last time and attempt to get this boy to be killed or kidnapped, bring alive in Uganda? Wasanya yagambye bwati yagambye nti munansonyiwa ndi munakuwavu nnyo okumpita mu meeting eno olw'okuba nti ebintu byonna bye twapulaninga mbudde omukulu oyo gwe bayita Lumbuye anemesezza buli kimu buli lwa Sande akeera n'ankalakata n'ayogera buli kigambo kyonna ne pulani zonna ze twagala okukola ne kiba nga kinfuukidde kizibu nnyo okuba nga ntuukiza obuvunaanyizibwa bwenneeyamu okuba nga mbukola okutuukiriza ekigendera ky'okugjawo kabaka n'okujja Obuganda buli kimu kikyankalanya nti omukulu ono alinga abeera mu Bulange oba aliko emizimu tetumanye oyo bwe yamaze okwogera bw'atyo ne bagenda mu nsonga ne bagamba bati mu mission eno kennyini Museveni agenda kusindika ba top assassins be era nga wetwogerera ba top assassins olunaku lwajjo bamaze okufuna ensimbi emitwalo 7 ejja dola ejabaweereddwa bagenda kujja Abanyarwanda 5 ku ndwa Asindise Banyarwanda era mission eno teyabaddemu abantu be yasooka okuwa ensimbi muno mulimu Balambaro Gahara mulimu Frank Gashumba mwalimu ne Muhammad Nsereko Kagege bano ne balemwa n'abantu abalala bano teyabategeezeza kubanga yagambye nti if we involve these crooks, the information might leak, but you didn't involve those look crooks. What happened again? I've got the information, now I'm here to what? To expose you. No gamba kusindika Abanyarwanda 5 ngo bwadde mitwalo 7 ejja dola nga bagenda coordinating wa ono mwami Gwembalazeeko wano yagenda okubeera coordinator ne NRM secretariat oba NRM group eri wano mu Ttake ono mwami bamuyita Joseph Balije ye first secretary ali ku embassy ya Ttake era singamba ke kizibu kyonna abantu balina okukwatibwa yono mukulu gwe bayita Joseph Balije akola mu embassy ya Uganda mu Ankara ye first secretary oyo Frank Gashumba mulina omukwata
mulina okukwata Muhammad Nsereko, mulina okukwata Baramu Barugahare, bana basigadde bo manyiddwa nti bo balina okuba nti bakimanyiko bulungi nnyo. Tugenze maaso. Bamafiya abatano byasindise yagambye nti bano mafiya bagenda kubakolera wamu n'ekitongole kya CMI ne ESO. Abatamanyi ESO mwe kibayita External Security Organization. Bano ebaketera ebweru w'eggwanga Uganda. Bano bakolagana nnyo n'abantu mu diaspora babagala okukola emirimu gyabwe. Teyakomye okunabagamba tugenda kukozesa ne bamafiya oba abantu bebasubira okufuna wano wendi basooke banoonye. Nenga bagenda soka kukozesa NRM agents wano okuba nti bantrackinga. Wenjagala okubagambira buli gwe basindise genda tracking ennyoko kuba sirimu wangu wako tracking olw'ensonga si kyalina kyentya. Ate luli kye mwali mumanyi nti mukutte embuzi kumbe mwakwata njovu. Enjovu ne bwegenda mu TV ensi egitegera nti TV yagudde kati mujje mpola. Yoseri tibahabula tubasira mutano wakati jensire temuzizidde ensanga bisibe mana penalty yagambye bwati. Nti mbawadde directives mbawadde ebiragiro okuleeta omwami oyo nga mulamu oba mufu wano mu Uganda kuba mwetaaga omulaba. Akoze eddibu ddene nnyo ku ggwanga ne ku bizibu bye nnina wano n'okuba nti alemesezza ebintu bingi nnyo okuba nga bituukirira bye nandiyagadde bikome. So njagala omwami ono bamuleete wano either nga mulamu oba mufu kubanga nkooye okuba nti omwami ono antuula ku nfeete ng'akozesa social media. Ngezezzaako okwakinga page ze ne bazitwala naye alemeddeko. Bw'atyo bwe yagambye. N'agamba ngenda kweyambisa abantu bano abatano b'ensindika n'okweyambisa abantu bennaafuna eyo mu nsi mwali be tuyita abantu abali ku ground ba mafia ne ba NRM okuba nti bantrackinga n'okunfindinga bwepo ne tiimu ene-executinga oba okutuukiriza ekikolwa kino eneeba ezze oluvannyuma gurupu eno ejja kubayo abantu batano abagenda otuukiriza mission eno. Era omukulu ono mana penalty Yoseti Bahalo tabasala mutano wakale zensiera yita nsanga bisibe mzizide yagenze maaso n'agamba ng'akagudde ku ddoboozi. Kino kirina okukolebwa kiggwe omulundi ogusembayo saagala kuddamu okuwulira ku muvubuka oyo wadde okuwulira ekigambo ekimuvamu ku social media. Kati mukulu gwe nga bw'olina obuyinza era ku nsi kuno olw'okuba nti otta mukulu mana penalty Yoseti Bahalo tabasala mutano wakale gwe nga bw'olina obuyinza obutta. Eno le second attempt gye wakoze n'essereze wawaddeyo nze ngamba zibanje yo obudde bukyali. Nkulaze nekutegeeza kye kigenda maaso gwoyinza okulooza nti nkyali oli gwe wakwata kati siri ndi mulala nnyo ate sikyatiisibwa kati ngenze maaso nkyabawa information. Yagenze maaso yose n'ayongerako nti ne muhoozi project yennyini gye tutaddemu ensimbi empya n'enkadde okutunda ekiwongole kino ekyagaanye olw'omuvubuka ono okuvaayo okuba